tusinzira ku lifestyle mbera waswa Emmanuel mujebareko jemkwasaganya nsubira muri bulungi nyo ngabe kuli omuzeeko wa managers nawe ndio kwaukana mu Uganda mugumanyi ateka tena kusengeje tuli mu lockdown banji bagenda kumaliza baukanyi bayi banji nyo baze baukana ne ba managers bawe lwachi tubyogerako bino bino tubyogera oluvannyuma lw'omuwala amatikidwa nga Rachel Ray okuva mu Black Fly Music omwani yave mukono chamuleta yajamye kange ebiri ebiyise mabega bayagira ku challenge eya who is who ye muwala eke yasobola okunyala challenge eyo eyali yayimbibwa Pepe Boosi okuva ku track gye bajja kumuyimba bayitidwa nga Nazo Medica ye muwala eke yasobola okunyala akiyimiryamu n'agikuwa lyrics ne ziyitamu abantu ne bamusapootingirawo era ensi nemwagalirawo bona abadde under the management eyabannaffe aba One Ticket Music abakulirwa omukulu amanyikidwa nga manager app era bwe gutyo olugendo lwabwe olwokukolera wamu lwabadde abama One Ticket manager app bebaziza Black Fly Girl olwokuba nga bakoze naye bulungi nnyo ne bamuteeka bamutadde of course omuwala oba bampromoti ekyokulimba kubi we don't know what's behind okwawukana kwabwe of course bingi ebeerayo naye One Ticket Music ne Black Fly Music butufu wa promoti za Rachel Ray ne bamuteeka ku level yajja talina bubina bagenze okumuta nga kwebuli okitegeera yajja mutono nga musiwufu bagenze okumuta nga alabika bulungi bamule yajja ali upcoming agenze okutuuka nga asobola okubeera nga buli weekend ayina ekintu kyakula ki kyayimbako nga kolabo weziri ngera ye mukyala yekka abadde astandize out mu hip hop music oba gwemuyita luga flolufula gwemukuba abo mu kalibe eyo onoonya omukazi omuyimbi abiyimba katumula bako eza tumanyiyo omuyimbi omu amanyikidwa nga zimanyi roda roda nuyo Black Fly ebadde bali osofa naye abakazi tebalina style ya music eyo kyokola abadde astandize out nga Rachel Ray baye muwala omwasa okuba ezo raps oba kitegeera embeera ze zaza zaba tomboy obonekola Rachel Ray nga yagala nnyo abalenzi n'embeera zeera za kirenzi okujja ku juzi manager ya mposi okugenda mu fako akunda kuubina ne hips okitegeera afaana abakyala yana afaana abakyala indeed so this is really good baukanye naye bamulesese pasi wabi bwanasigala n'ameta enyingi ekyo awa ajja kusigala agenda maaso n'omwana omuwala Black Fly ekyo nja kusanga kitambula so tubeebaza bamukwaddeko ebiganye biganye temuve okwekuba bajja bavundu oba bakuba sente sirikire oba ababba musigala ekifaani kye tuleseewo ekiramu kuba mumwebaze ne mulaga nti wantu wakweka again tetusuubira ate kuvaate mutwangane bitasaano kitegeera nze wasoemanoolwali tukuberera.